Nkwaniriza ku YouTube channel yange My Profile with Judith Kawes. Metugenda kubanga tulabe ebintu ebyenjawulo ebikwata ku baserebubo, ebikwata ku bayimbibo, ebikwata ku bazanyi ba Ebinna Uganda n'abantu abalala. Nze Judith Kawes namulema. Sidi serebu, kyenagale sidi sire yanze. I don't believe nti ndi serebu. Sibikkiririzaamu. Naye omanyi amaanyi. Serebu kitegeeza ki? Wane Uganda baserebu we bali fine. Mm-hmm. Naye waserebu butegeeza ki? Wanga naliko mu US, nengenda e California, nengenda nintambulia kwa kustaziza wa celebu bichie, nengenda mu Hollywood. Nenekuya huya nekufana yao, nekuwa, omanyi ba celebu bayo baba wanchi tenga kubumba, eh? So, ugenda na work we and so on. Nenze, wene tunula mune, mba tunuli, nze, sili celebu. Atenze, nzikiririza mu celebu. Nga aina ebintu byaina ebyobuwangaazi ngache ebitayita sikiriza muntu nga bamuyita celebu mbu olwokuba amanyikiddwa avuge motoka ya bay motoka perishing anytime ate oluusi ogenda n'otuuka ogitunda olwokubeera ya bay nga ne wanti wali asobola gigula n'ofuna ekizibu nga tolina kikubeyiringa out kati nzikiriza nnyo mu bantu benda banga baserebu ngolaba aina ebintu byakoze ebyobuwangaazi kati nze sinabikola nnyo SANYU Robinah MWELUKA mu biseera bwe ebyeddembe osinga kunyumirwa ki nyumirwa famire yange nyumirwa music nyumirwa okubeera n'omwami wange ebintu bisatu ani best friend Omwami wange n'abaana bange. They were best friend. Naye Judy omanyi. Atleast omanyi. Wano tuli kufumbu wadeta. Nze munaye olaba. Olaba. Omwami wange n'abaana bange. Nze nakizuula mu nsi muno. By the way, katono naina bwakusomesa. Nze bwe nayitako mu kiseera eky'okusomozebwa bwe bankubira mu mawulire. Ne njiganya abantu. Nali mwana muto mu birowoozo. Ne munda bayo ebintu naye nenjiga. Nenzuula mu nsi muno teriyo mukwano gwo. Okuggyako your husband and your kids. Ne bazadde bo. Omuntu alina kala zibiri gy'ayagala gy'akulaga. Judy nseka naawe. Ye kala gy'oba oyagadde okundaga. Naye okyuka bukyusi what? Nga bikyuka. Kati me, I don't have best friends. However, nina abantu be nkolagana nabo. Ate abavaye ne bagamba. Ho. Abasajja bano bakyuka. Abasajja bakyuka nzikiriza naye mu nsi muno togenda kubeera ng'oli weka. Naye nga ngenda kusaba onkolera ekintu kimu mukwano gwange olikinge osharinge ate osubscribinge tugenda kunyumirwa muliro fire.